edda tulumiriddwako ko mu Uganda kale akatini abana Kenya baddayo abafilipayini baddayo buli ggwanga likimye abantu bali bana abantu bakimanyi sagala nakumanya balinze kimu kutugulira Calvin yegwe mukabira yazza gwaki Calvin naye yajja kukola Calvin naye mwana wadde musajja naye yajja kukola ayamba buyambi obwokuba nti alina omutima oguyamba tetulina gavumenti tetulina babaka ba paliyamenti tetulina nadini nalabye omusumba kiganda ng'ayambadde kutiya awoza simanye naku z'omwezi bwe zitukanga mmeka bagenda kuvaayo beekalakaase olwokuba baganye okugula w'amacyaca naye tebiyo yadde mukazi n'omugwati asituka kugamba nti ngenda nze nongo omumama wange ayinza okuba yafa nga ne Uganda nalekayo baana be bannumirirwa naye neebuuza n'abakyala abalina abaana bammwe ng'okimanyi nti omwana waali ku kyeru teriyo yadde omukyala ayinza okusituka okugamba nti at least bamusanze ku kkubo ng'akolola naye ng'ekimukoloza abaana abali mu Jordan oba abali mu UAE fani agenda otwogerera ani agenda otulwanirira omunoonya nga tomulaba tuli kabire Kayanja Kayanja akoze vidiyo mmeka Kayanja ayombye bimeka omutunulira n'omusasira n'ogana n'omuweereza odiyo banange mutuyambe tukomewe waka kubanga bino bye mwagala okulaba bino bye munyumiwa kutulaba nga tuli ku bisenge tulajana bye munyumiwa okulaba naye by'emirembe Uganda byaggwayo mukola mahulire kube kumyeko muliro omuntu anekufuluma nti omukyala yeekumyeko omuliro kati wano nemmala mpanduka mu kizimbe n'engwa wansi yeggulire eribeera kubukedde bye munyumirwa munyumirwa kutulaba nga tutuuse ku pointi esemba yo bye mwagala okulaba mutuyambe tudde waka tukooye kiki tutuuka ku mbeera efaanana bweti ddala ndi mukazi muzadde nina abaana omwana wange ng'akeera nga ndaba nga ndi bwenti mututaase tudde waka twakola musango ki twaza musango ki nze mpulira nga njagala mpanuka ku kizimbe gwe wansi nziriko omulundi gumu era senga kiba kisoboka nga bw'owanuka ku kizimbe n'ogwa teri birombo atasimanyi yamenyesa ate banyunge amazima senga mpanuka waggulu n'engwa wansi naye buli lwakinoyo n'ogamba nyinza okugwa ate nemenyeka bumenyesi n'osigalawo ng'oli mulamu ate n'odda mu bulumi n'otunuulira omuntu ng'aweereza emoji eseka n'ogamba kweseka bukya bwange leero nze nkaaba nawe enkya buyinza okukeera ng'okaaba essaawa eno gw'aweereza emoji ng'eseka osobola okulaba ng'essaawa zino nze nkaaba naye nawe enkya buyinza okukeera ng'oli mu magulu gange ng'okaaba ndi mukazi mukulu sandi agadde kuvaayo kujja ku Facebook kuwoowoola naye bw'olaba nvuddeyo ne nkaaba gwe n'owereza emoji ng'eseka nga nawe oli mukazi oba ng'oli munnayuganda mukama akuwe ky'osinga okwagala ekisinga okunnuma kyekyo kiri kimu nti nsobola okuwanuka waggulu naye ate n'omenyeka bumenyesi nga tofudde naye senga bw'ogwogwa nti osirika busirisi ani mufuuca yali akomyewo n'agamba nti nze kino kinnuma maze emyaka ebiri nga siri Uganda guno nkwata gwa kusatu kitegeeza abaana basobola okubeerawo nga siriiyo naye ekinnuma kyekyo nti ojja kuwanuka mukalina ogwe wansi baleete za ambyulensi ate kuteeka mu byuma tekola ki naye singa kiba nti bw'ogwa wansi ng'osirikwa mulundi gumu andibadde nkikola n'omulowoozi oyo omuvubuka yagenza okweyokya yabadde ali ku ki ndabyeyo n'omwami omulala eyeyokeza n'omukyalo omulala eyeyokeza otuuka n'owulira nga oli ku kisenge otuuka n'owulira nga oli ku ssaawa esembayo lwaki temutugulya ne tudde ewaka
kusasira na Uganda. Bemwagala okufuga. Mutuleke tudde tubona abonere mu nsi yaffe. Naye tufa. Oberanga ne bwoba oli mugagga. Gazzali bwe yakedde n'atimba obugagga bwe. Olina mutima ki mu nsi ya Mungu muno? Gutunuulira omukazi omunaku nga nze. Ng'ataddewo essimu yange. Ng'afaanana bwe nti nga nkaba. N'ofuna omutima oguseka. Ne bwe mba nakola, kiki kye mba nakola kiyinza okutuusa. Okufuna enseko w'ozijja ng'onda bafaanana bwe nti. Ddala ddala. Tukoye. Tukoye. Owulira ng'okooye. Ng'osigazza kimu ekirowoozo ekikufa. Kuba kati oyo omwana eyeeyokezza akyayogera ki? Ensi ekyamulumya ki? Nze temundabangako nga nkola ekintu ekifaanana bwe kiti. Naye mpulira nga nkooye. Sikooye nzekka. Wabula ne bannanga abatasobola. Bangi! Bangi! Abatasobola kuvaayo kuyimirira kukola kye nkoze. Bangi nga bali eyo bakaaba abamu nga tasobola yadde ofuna obusobozi obulaba nti eriyo munnaffe atukaabira. Bangi! Nze ndi omu nsobodde okuvaayo. Naye ate abakaaba okusinga nze be bangi. Abaana bakaaba. Mubalabye? Mukanya buteeka ku Facebook ne bitambula. Abakomentingako ne bakomentinga, abakomentingako ne bakomentinga, olwo ne luziba ekyo ne kigenda. N'ekyo ne mulaba ekirala ne tukikomentingako ne kiziba ne kigenda. Era nsaba bammeyidi bannange mwenna, oba oli Saudi, oba oli Dubai, oba oli wa, singa tumalako wiiki eno nga tetufunye solution yonna, ekijja kijje. Tufulume, tuyimirire ku nguudo za Jordan, oba batukwata fena batuteeke mu makomera, tubeereyo paka lwe balituggulira okudda ewaka naye tukooye. Tukooye. Sigenda kwongera bingi kusinga. Tubeegayiridde mutuggulire tukomewe ewaka tutuuse ku kisenge ekisembayo. Bino bye mutuwagala mutulaba. Omukazi omukulu nga nze alina n'abaana. Bino bye mwagala otulaba ng'ojja okuyimirira mu kamera n'otandika okukaabira ensi. Bino bye mutuwagala mutulaba. Kati ogenda giraba eno vidiyo nga buli omu agisheyalize etambudde kubanga banyumiddwa okulaba ng'okaaba. Bino bye mwagala. Mutuyambe tudde waka tubegayirira. Pulezidenti Museveni, nkimanyi nti mu bulamu bwe ekisinga okusanyusa n'okuwulira ng'omubiri gukweyongeddeko kulaba munnayuganda ng'akaaba. Tukwegayiridde taata. Tuyamba ogule ekisaawe tudde waka. Naye nze ng'oza omumpulira ntende waliddwa mutima nkooye. Nze ng'omu nkooye. Mutuyambe tudde. Tusanga abaana baffe. Munatuteekako amateeka gonna ge muwulira ge mwagala. Kubanga essanyu lyammwe era singa omuntu anaakwata kiripu eno n'agitwalira vidiyo eno n'agiteeka mu State House ojja kulaga baga nti kati tubalina. Awo we tubaagala. Wano we mutuwagala naye mutuyambe. Mutuyambe. Mutuyambe tudde ewaka. Tufa. Tufa. Temumanyi bye tuyitamu. Oli akulaba bulabi ng'ozze ku live ng'otudde. Naye nga tamanyi kiki kiri mabega. N'akwesiimisa. Nange osobolokera ku makya ng'omuntu omukulu nga nze bw'onda. Oli n'akuwa bubisikwiti buna. Bubisikwiti buna. N'onywerako caayi. Ategana amazzi. Essaawa zino nga ntya Katonda. Ekyemisana sinaba kukifuna. Saawa eno. Naye wendi. Era bwe weetoloola n'osena akagirasi k'amazzi n'okanywa. N'omala
marako mwaka banange tufa tuchimanyi nje sanyu lya mwelyo nako tulabanga tukaba na ye tukabye ekimala mutusasire mutusasire tudde waka wache mwagala okulira bana nti tugenda kutandika okwettira ku mawanga faba mutulina obuzibu nti tuli bazadde ugamba muno gamba omwana wange senga ngenda kwettira eno bajja kunziika yo naye omwana wange alibeera wajja kati nze sawa zino ne bwentuke waka peshe tamanyi nti oyo ye mama tamanyi kubanga namuleka muto mwako kati senga sawa zino mfira wano akula munsi ya oberange ya muleka musanya kubanga batamanyi bwofaanana no gamba kangira nkwatirira na yo tukano abantu abamu tufa birowoozo ebirowoozo bikujjula n'otuukanga okubanga ebirowoozo ebikujjira byokka byakufa nga solution zonna z'ofuna zaakufa n'otandika okulowooza gundi bwe yafaana alekawo ababe tebakuze ye maama gundi nga yafaana alekawo ababe tebakuze nga ggwe mu bulamu bw'ekijja kyonna olowooza kimu kufa mpulira nga nkooye nkoye ate sinze wabula kudoboze eri abana Uganda bannanga abalala abakaba kyekimu nga nze Jordan bagula wadde ekisaawe paka Dubai kitegeeza omwana asobola okuva Dubai nadde ewaka lwaki temutugulira ne tudde ewaka mubeere bulungi gwe kinyiiziza kwegayiridde saagala muntu ajja kuŋŋamba okoze bubi Katrina n'ojja ng'oli mu yunifoomu n'ojja n'okaaba mbegayiridde temumanyi bulumi nze mbagambye temundabangako nga nfaanana bwenti omukazi enviri ne zituuka okukutuka ku mutwe n'otuuka okuzzaako endala ne zikula n'ofaanana bw'oti bw'ati bw'akwagala mu nnyumba ye ng'otunula bw'oti kusibirawo kutambula kugenda kulekera byakugambye kukola komawo kusibirayo kutambula kulekera byakukola mwagala tukole ki Jordan bagulawo tolowooza nti no kyenjogera ndi musiru Jordan bakigulawo dda enyonyi ziva wano ne zigwe Dubai enyonyi ziva wano ne zigwe Dubai era bw'obagamba ate nga kisinga okunuma nti babosi baffe bali radio tuwa tiketi ezidde ewaka kubanga bakimanyi nti contract si zaffe zaggwako dda naye owulira ng'omutima gwagala kusirika omulundi gumu n'ogamba singa gusirika nenzikakana mpola wansi mu kimpowezo nensirikirawo manya nti mukama akuwummulizaawo mutemo manyi mulimu abali mu mayumba nga gwe Katonda yakuwa chansi nga mukama wo osobola n'omugamba nti nno kino naye owange mugamba nti ndi mulwadde n'akubuuza lwaki lwaki oli mulwadde ye kati bw'oba oli mulwadde ani agenda okukola ate nga wajja kukola